bazukuru bana mwama abedire ko bibakede kyengera mu district ye bakiso okwetaba ku mukolo gwo kwebaza Katonda oluvannyuma lwa Ssaabasajja okusiima n'alonda omutaka namwama okuba omukubiriza w'olukiiko lw'abataka abakulu ab'ebika. Taka Augustin Mutumba asinzidde wano n'akubiriza bazzukulu be okwongera amaanyi mu kuwagira emirimu gy'ekika kiyambeko mu nteekateeka y'okuzza Buganda ku ntikko. Ng'ogamba abantu nti okubeera mu kkereziya, mu kkanisa, mu zigiti naddala nga bafumbirwa bagamba omukisa gw'abazadde. Kakati bw'oba oyogera ku mukisa gw'abazadde ate jjajja azaala taata oba maama, omukisa gw'obujjajja tugukoleredde tutya? Katikkiro w'ekika ky'ekkomera Lawrence Nsereko asabye abazzukulu okuva mu ntalo ze babaddemu emabega wabula bakolere kimu okulaba nga bakola ebizimba ekika kyabwe. Ennaku zino nziise abantu ku kibuga wakati kusenguku ekisaasi ne tuziika naye nga balina yiika 20 naye ng'olyagamba ti ekibuga kyokula awo tutundewo nini gyogenda bajja kukula tukuume ettaka tugenda kufuuka emmomboze mu nsi yaffe. Ku mukolo guno babaddewo n'okusonda ensimbi ezigenda okuyambako mu nteekateeka y'okuzimba ennyumba ya jjajja ku butaka bw'ekika kino Ebuzimwa. Omukolo guno gwetabiddwako ne minisita avunaanyizibwa ku buwanga n'ennono mu gavumenti ya Ssaabasajja oweekitiibwa David Kiwalabye Male. Ssaabasajja Kabaka yalagira okuwandiisa abantu mu bifaani saba enteekateeka eno omukubiriza w'abataka ekiragiro kya Beene kino kigende mu nkola. Bwe tukyogera eri abatukiise okukikola nga batugamba tujja kuba tukoze eki tubabodde bakuboola nga toli waayo. Noolwekyo Abaganda muleme okukyokola ekintu ekituufu kubanga eriyo abalaba. Omutaka Namwama aliko abantu ab'enjawulo balonze ku mukolo guno okubeera ababaka b'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Zubairi Lwalira, DBS Telefayina, Agesigika mu ddiiro lyo. Amawulire agesigika.